ekitiibwa ky'omu ggulu. Mu kamwa k'abawere n'abayonka wanyweza amaanyi olw'abalabe bo, olyoke osirisa omulabe n'oyo awalana eggwanga. Bwe ndowooza eggulu lyo omulimu gw'engalo zo, omwezi n'emmunyeenye bye walagira, omuntu kye kiki gwe okumujjukira, oba omwana w'omuntu gwe okumujjira, kubanga wamukola okubulako akatono okuba nga Katonda, era omussaako engule ey'ekitiibwa n'ettendo. Wamukuza emirimu gy'emikono gyo, wateeka ebintu byonna wansi w'ebigere bye, endiga zonna n'ente era n'ensolo ez'omu nsiko, ennyonyi eza waggulu n'ebyennyanja ebiri mu nnyanja, buli kintu ekiyita mu makubo ag'ennyanja. Ayi Mukama, Mukama waffe, erinnya lyo nga ddungi nnyo mu nsi zonna. Erinnya lya Mukama nga ddungi nnyo mu nsi zonna. Mukama abadde mulungi eri obulamu bwo, abadde mulungi eri obulamu bwange. Yensonga lwaki bwe mbeefuna omukisa guno ogumusinza n'omutendereza sisobola kugaana. N'amakya ga leero tugenda okusinza Mukama n'okumuyimbira, okugulumiza erinnya lye. Kagamba nti bwe tunaamwimusanga anaasikanga bangi ne bajja kyali. Katuyimuse erinnya lya Mukama amakya ga leero, katuyimuse ettendo waggulu mu ggulu, naye anakka n'akola eri obulamu bwaffe. Amiina, amen. Nebonabanga nyimba nsanyuka munda muze nyambadde Yesu. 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 Amen. Nebonabanga nyimba nsanyuka munda muze nyambadde Yesu. Nebonabanga nyimba Nebonabanga nyimba nsanyuka munda muze nyambadde Yesu. Amen. Amina. Amen. Amina. Munda muze nyambadde Yesu. Nebonabanga nyimba nsanyuka munda muze nyambadde Yesu. Siwulira kalulu, siwulira ssanyu, siwulira kigera maaso. Nebonabanga nyimba nsanyuka munda muze nyambadde Yesu. Nebonabanga nyimba nsanyuka munda muze nyambadde Yesu. Nebonabanga nzira mu munda muze nyambadde Yesu. Nebonabanga nyimba nsanyuka munda muze nyambadde Yesu. Amen. Amina. Amen. Amina. Nebonabanga nyimba nsanyuka munda muze nyambadde Yesu. Nebonabanga nyimba nsanyuka munda muze nyambadde Yesu. Obulamu bwange nabumuwa Yesu oyo. Obulamu bwange nabumuwa Yesu kabaka. Obulamu bwange
na bumuwa Yesu oyo obulamu bwange nze na bumuwa Yesu kabaka obulamu bwange nze na bumuwa Yesu oyo obulamu bwange nze na bumuwa Yesu kabaka obulamu bwange nze na bumuwa Yesu oyo obulamu bwange nze na bumuwa Yesu kabaka ebyange byonna nze nabimuwa Yesu oyo ebyange byonna nze nabimuwa Yesu mukama ebyange byonna nze nabimuwa Yesu oyo ebyange byonna nze nabimuwa Yesu kabaka abaana bange nze nabamuwa Yesu oyo abaana bange nze nabamuwa Yesu kabaka abaana bange nze nabamuwa Yesu oyo abaana bange nze nabamuwa Yesu kabaka emirimu kyange nze nakimuwa Yesu oyo emirimu ekyange nze nakimuwa Yesu kabaka emirimu ekyange nze nakimuwa Yesu oyo emirimu ekyange nze nakimuwa Yesu kabaka abazadde bange nze nabamuwa Yesu oyo abazadde bange nze nabamuwa Yesu kabaka abazadde bange nze nabamuwa Yesu oyo abazadde bange nze nabamuwa Yesu kabaka ebyange byonna nze nabimuwa Yesu oyo ebyange byonna nze nabimuwa Yesu kabaka ebyange byonna nze nabimuwa Yesu oyo ebyange byonna nze nabimuwa Yesu kabaka obulamu bwange nze nabumuwa Yesu oyo obulamu bwange nze nabumuwa Yesu kabaka obulamu bwange nze nabumuwa Yesu oyo obulamu bwange nze nabumuwa Yesu kabaka nebondabanga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu nebwolabanga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu nebwolabanga nzina bugwe nti munda munze nyambadde Yesu nebwolabanga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu nebwolabanga mbuka mu bwenze nyambadde Yesu nebwolabanga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu nebwolabanga mpuba bwenti munda munze nyambadde Yesu nebwolabanga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu obulamu bwange Amen. Amina. ndowooza zange Amen. Yesu Amina. ebyenkola byonna Amen. mulimu Yesu Amina. emukanisa yaffe Amen. Amina. abasumba baffe Amen. Amina. endowooza zaffe Amen. mulimu Yesu Amina. byonna byonna byenkola mulimu Yesu Amina. Oh, Jebasibwe Mukama, Jebasibwe, Jebasibwe, Enakuzona. Yebasibwe Mukama. Yebasibwe. Yebasibwe. Ennaku zonna. Jebasibwe Kabaka, Jebasibwe, Jebasibwe, Enakuzona. Yebasibwe Mukama. Yebasibwe. Yebasibwe. Ennaku zonna. Jebasibwe omukolo oyo, Jebasibwe, Jebasibwe, Enakuzona. Yebasibwe Mukama. Yebasibwe. Yebasibwe. Ennaku zonna. Ayimusibwe, atenderezebwe, ayimusibwe Yesu ennaku zonna. Agulumizibwe. Agulumize Mukama Atenderezebwe. kubanga atendereza Ayimusibwe Yesu ennaku zonna. Agulumisibwe oyo atenderezebwe, ayimusibwe Yesu ennaku zonna. Agulumizibwe. Atenderezebwe. Ayimusibwe Yesu ennaku zonna. Ayimusibwe, atenderezebwe, ayimusibwe Yesu ennaku zonna. Agulumizibwe. Atenderezebwe. Ayimusibwe Yesu ennaku zonna. Jebasibwe Mukama, Jebasibwe, Jebasibwe ennaku zonna. Yebasibwe Mukama. Jebasibwe, Yebasibwe. Yebasibwe ennaku zonna. Jebasibwe Kabaka.
omulokozi w'ennaku zonna olw'ekitiibwa gwali waggulu ennyo. Osaanidde Mukama, osaanidde Kabaka, tukwebaza. Ffenna tulina ensonga okwebaza oyo Katonda atakirunga kubanga akoze ebikulu byereere. N'omwoyo omutukuvu gwatuweereza ku lunaku nga luno olutujjukira omwoyo wa Katonda bwe yakka ku baana be asobola otukozesa eby'amaanyi, otuluŋŋamya, otulaga ekkubo, otuwa essuubi eddamu nga tulindira obwakabaka bwa Katonda obugenda okujja. Pawulo atugamba mu Baluumi essuula ey'omunaana olunyi lw'12 nti kale nno abooluganda tulina ebbanja, omubiri si gwe gutubanja okugobereranga omubiri, kubanga bwe munaagobereranga omubiri mugenda kufa, naye bwe munaafiisanga ebikolwa eby'omubiri olw'omwoyo muliba balamu. Kubanga bonna abakulemberwa omwoyo gwa Katonda abo be baana ba Katonda. Kubanga temwaweebwa nate mwoyo gwa buddu okutya, naye mwaweebwa omwoyo ow'okufuuka abaana, atukaabya nti Abba, Kitaffe. Omwoyo yennyini wamu n'omwoyo gwaffe ategeeza nga tuli baana ba Katonda. Naye bwe tuli abaana era tuli basika, abasika ba Katonda era abaasikira awamu ne Kristo, bwe tubonaabonera wamu era tulyoke tuweerwe wamu ekitiibwa. Kale abooluganda tujja mu maaso ga Katonda amakya ga leero nga tusaba Mukama atujjuze omwoyo we asobole otuwanguza mu byonna bye tukola. Ku lunaku nga luno tujjukira omwoyo wa Mukama we yakka ku bajulizi, ku bayigirizwa. Naffe bwe tutyo tukkiriza omwoyo wa Mukama ajja atumaamira asobole otusobozesa, kubanga ku lwaffe tetulina kye tusobola. Ffe tetulina maanyi, tetulina magezi, tetulina busobozi. Mu buli kimu twetaaga okujjuzibwa okw'omwoyo omutukuvu asobole otuluŋŋamya mu makubo amatukuvu, tusobole okukakasibwa ng'abaana ba Katonda abasika ab'obwakabaka bwa Katonda nga tukola ebyo ebisaanidde mu maaso ge. Haleluya! Katuyimbire wamu oluyimba luno nga tukkiriza omwoyo wa Mukama obulamu bwaffe. Mu kisenge kya waggulu we bakuŋŋaaniranga, mwoyo mutukuvu yakka, naye bwe yasuubiza. Tuyimbe mu kisenge kya waggulu. Go to Sunday. Na felero tu chiwe. To Saba.
saba bulijo. Mukama tuwe omoyo, Mukama tuwe lero, Mukama tuwe omoyo, wafewe wasubiza. Mukama tuwe omoyo, Mukama tuwe lero, Mukama tuwe omoyo, wafewe wasubiza. Chitiwa chitejo, Yesu omwana gw'endiga, Yesu omwana gw'endiga, imba hosana waggulu ennyo. Hosana waggulu Mirembe n'emirembe. mirembe n'emirembe. Tuddemu tuyimbe ekitiibwa kidde gy'oli ayi Yesu. Ekitiibwa kidde gy'oli. Yesu omwana gw'endiga, Yesu omwana gw'endiga, hosana waggulu ennyo. Hosana waggulu ennyo. Emirembe n'emirembe. Mirembe n'emirembe. Tuwe omwoyo, Mukama tuwe omwoyo, Mukama tuwe lero, haleluya. Mukama tuwe omwoyo, wewe wasubiza. Tuyimuse emyoyo gyaffe, Tuyimuse emyoyo tuyimba bwe tutyo. gyaffe, nga tuyimba bwe tutyo. hosana waggulu ennyo. Hosana waggulu Mirembe n'emirembe. mirembe Tuddemu tuyimbe, n'emirembe. tuyimuse emyoyo gyaffe, yimusa omwoyo gwo. Tuyimuse emyoyo Tuyimba bwe tutyo, nga gyaffe, tuyimba bwe tutyo. tuyimba bwe tutyo. Hosana waggulu ennyo. Hosana waggulu Mirembe n'emirembe. mirembe n'emirembe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwe tuyimba bwe tutyo, bwe tuyimba bwe tutyo. Haleluya, haleluya. emirembe n'emirembe. Mirembe n'emirembe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tuyimba bwe tutyo.
Hosana omwoyo, Hosana omwoyo wa Mukama, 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 Hosana omwoyo, tukwaniriza omwoyo wa Mukama, Hosana omwoyo, Hosana omwoyo wa Mukama, Hosana omwoyo, tukuwe ekitiibwa omwoyo wa Mukama, Hosana omwoyo, Hosana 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 omwoyo wa Mukama, Hosana omwoyo, tukwaniriza omwoyo wa Mukama, Hosana omwoyo, Hosana omwoyo wa Mukama, Hosana omwoyo, Hosana omwoyo wa Mukama, Hosana omwoyo, Hosana omwoyo wa Mukama, Hosana omwoyo, kalekera maaso yaniriza omwoyo wa Mukama mu kifo kino, kkiriza omwoyo wa Mukama akole mu bulamu bw'olunaku lwa leero, kkiriza omwoyo wa Mukama akakkale mu bulamu bwo, kubanga tumwetaaga. Awatali mwoyo tewali ssuubi, awatali mwoyo tewali kkula, awatali mwoyo tewali bulamu. Yimba omwoyo wa Mukama asaanidde, yimba omwoyo wa Mukama oyo agulumizibwa maaso ge. Losatarabashekerababakondorobobo, rikasandarabashekeramamashikorobo, osenderema, oshetorobo, rikamamasenderebamamamamama, omwoyo wa Mukama n'amalaka, wabeerawo enjawulo wakati mu ffe. omwoyo wa Mukama n'amalaka, wabeerawo enjawulo wakati mu ffe. Omwoyo wa Yesu n'amalaka, wabeerawo enjawulo wakati mu ffe. Omwoyo wa Mukama n'amalaka, wabeerawo enjawulo wakati mu ffe. Wabeerawo enjawulo Wakati mu ffe. Wakati mu ffe. wabeerawo enjawulo Wakati mu ffe. Wakati mu ffe. omwoyo wa Mukama n'amalaka, wabeerawo enjawulo wakati mu ffe. Omwoyo wa Mukama n'amalaka, wabeerawo enjawulo wakati mu ffe. Yimba omwoyo n'amalaka oyo, wabeerawo enjawulo wakati mu ffe. Omwoyo wa Mukama n'amalaka, wabeerawo enjawulo wakati mu ffe. Wabeerawo enjawulo Wakati mu ffe. Wakati mu ffe. wabeerawo kuwona, Wakati mu ffe. wabeerawo kukula, Wakati mu ffe. wabeerawo essuubi, Wakati mu ffe. wabeerawo obulamu, Wakati mu ffe. wabeerawo ettendo, Wakati mu ffe. Wakati kalekera mu maaso ffe. kawolo omwoyo wa Mukama abeere masekati akole ebyamakulu mu bulamu bwo. Sinza Mukama omugambe mwoyo okwetaaga, neetaaga gwe amakya ga leero, okole ebyenjawulo mu bulamu bwange, okole ebyenjawulo mu mutima gwange, okole ebyenjawulo mu bulamu bwange, mu mirimu gyange, mu byenkola byonna, mu buweereza bwange. Neetaaga gwe omwoyo wa Mukama, kyangu okolewo ekyenjawulo, kyangu okolewo ekyenjawulo Mukama. Oh, shararabaseterera babamamamama, rosekere babashandira baba, ribosekerera baba. Wakati
enjawulo mu bulamu bwo. Mukobola aleetewo enjawulo kubanga bw'atuuka wabeerawo enjawulo. Watuuka wabeerawo okuwona. Watuuka wabeerawo okusumululwa. Watuuka wabeerawo okuteebwa. Watuuka wabeerawo okugenda mu maaso. Watuuka wabeerawo ebikyuka. Wabeerawo enjawulo. Ng'omwoyo wa Mukama atuuse wabeerawo enjawulo. Mugambe amatagaleero atuuke mu bulamu bwo. Mugambe yogera naye aleetewo enjawulo. Mugambe aleetewo enjawulo matagaleero. Mugambe aleetewo enjawulo. Abali ewaka abali ku bbato yimusa emikono gyo mu maka go. Omugambe nti leetawo enjawulo Mukama. Mugambe nti Mukama aleetawo enjawulo. Nti tuulo oleetewo enjawulo. Yimusa emikono gyo gundi aze ng'akabonero ak'okwewaayo. Yimusa emikono gye eri Mukama ng'akabonero ak'okwewaayo. Omugambe nti leetawo enjawulo. Leetawo enjawulo mu masekati gange. Leetawo enjawulo mu kanisa. Leetawo enjawulo mu kigambo kye tuwulira. Lekayo enjawulo mu ffe. Libro ziteeka yamala yamazere yeboka yamazala. Libro zere yemazala yamaha. Bw'obanga osobola okwogera mu nnimi, genda mu maaso oyogere mu nnimi ez'omwoyo. Genda mu maaso oyogere mu nnimi ez'omwoyo. Libro zeteeka yamala yabozere yeboka yamaha. Likayamazata kayamale yamazere yebaha. Liyamazata kayamazeteke yemayamaha. Atuuse. Omwoyo omutukuvu atuuse. Wewe yo w'oluganda atuuse omwoyo omutukuvu. Waliwo ebikuvaako kaakano. Waliwo ebikuta kaakano. Kubanga omwoyo omutukuvu atuuse. Waliwo ebikuvaako. Waliwo emize egikuvaako. Waliwo obwavu obukuta kaakano. Kubanga omwoyo omutukuvu atuuse. Ate bw'atuuka aleetawo enjawulo. Bw'atuuka aleetawo okuwonya. Obadde olina by'otawaana nabyo. Obadde otawaana n'obwenzi. Obadde otawaana n'emirimu gyo. Omwoyo omutukuvu atuuse. Omwoyo omutukuvu atuuse. Atuuse aleetewo enjawulo. Atuuse aleetewo enjawulo. N'aba omwoyo omutukuvu yakwatako kaakano. Atuuse okusumulula amatagaleero. Atuuse okuleetawo enjawulo. Weeweeyo w'oluganda kubanga omwoyo atuuse. Atuuse okukyusa olunaku lwa leero. Atuuse okuggyawo ekyo ky'obadde olafuubana nakyo. Omwoyo wa Katonda atuuse. Liprozeteeka yamayama zore bakayama. Holy Ghost fire. Omwoyo wa Katonda atuuse. Jangu sheba mazima tukwetaaga. Jangu sheba mazima tukwetaaga. Jangu sheba mazima tukwetaaga. Bw'ekitiibwa ky'ekkanisa bw'otuuka wabeerawo enjawulo. Jangu ssebo. Jangu osumulula abantu bo. Jangu okwate ku bantu bo. Waliwo ababadde balafuubana n'emize egy'okunywa walagi, egy'obwenzi, egy'obutafuna, obwavu, empitambi, naye tukoleetewo enjawulo. Mwoyo wa Katonda tukoleetewo enjawulo. Mwoyo wa Katonda tukoleetewo enjawulo. Kubanga gwe bw'otuuka wabeerawo enjawulo. Mwenna muvuuname katikati. Muvuuname mwenna. That I'm in this place? Can't you see? Worship God. Mwenna muvuuname. Mwenna muvuuname. All of you bow down. You're in my presence, can't you see? Eh? Oh Lord, this is too much for me. No, tell them to bow down. The Lord is saying bow down before Him. Oh Lord, I worship you. I worship you, Lord. Yes.
saagala malala. Muwulidde? Ayi Mukama Katonda tusaasire. Sisobola kubeera mu bantu balina malala. Njagala mubeere beetowaze. Ye Mukama tugenda kubeera beetowaze, tuyambe. I deal with meek people. Can't you see? Musa yali nabbi wange. Mummwe mulimu bannabbi naye mulina amalala. Ayi Mukama tusaasire. Yambe Mukama. Saagala malala. Saagala malala. Nje sigaagala. Bwe munaba munaatambula nange mwejjeeko ekintu ekyo. Muwulidde? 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 Saagala malala mummwe. Waawe! Abaana bammwe balabira ku mmwe naye kifaananyi kye muwa. Saagala malala. Muwulidde? Saagala malala. Mukama tuyambe. Tuyambe ebintu by'ensi bitwewanisa. Tuyambe. Nkimanyi naye bamusa tebayitawo. Lwaki bamusa baasobola? Lwaki bamusa baasobola? Batambulanga nange. Muwulidde? Batambulanga nange naye mmwe mundeka. Mundeka ne mukola ebyammwe. Balina amalala. Ompulidde ekyo bali balina amalala. Anti Mukama tuyambe. Tebawulira kye nkugambye Joani. Ne bwe ndeeta embeera olugiyitamu bati nga baddayo. Nedda Mukama tusaasire. Tetujja kuddayo. We shall not go back. Kale kansubire nti mumpulidde. Kansubire nti mumpulidde. Tukuwulidde taata. Weebale omwoyo wa Katonda. Weebale omwoyo wa Katonda. Nabagambye nti yabadde atuuse. Ate bw'atuuka ayogera. Bw'atuuka wabeerawo enjawulo. Amalala gakulembera ekigwo. Amalala gakulembera ekigwo. Amalala gakulembera ekigwo. Tutukuze Mukama naffe tunaaba batukuvu. Tutukuze Mukama naffe tunaaba batukuvu. Twewaddeyo gy'oli. Tusonyiwe bwe tukuwadde ng'obudde. Ne tukugamba nti tuli mu bwangu ffe tugenda. Ne tutakuwa budde. Saasira. Tusaasire ayi Yesu, tusaasire. Tuwulidde Mukama, tuwulidde. Tusaasire leka omwoyo w'omutukuvu atusaasire amakya ga leero. Leka omwoyo w'omutukuvu atusaasire. Manyi nti okaabye mu maaso ge era awulidde. Manyi nti okaabye akusaasire era awulidde. Omwoyo wa Katonda talina formula. Bw'atuuka kyemanyi aleetawo enjawulo. Bw'atuuka ayogera.
buli alina amatu awulire omwoyo kyagamba ekkanisa, kubanga bwe tuweereza nga taliiwo tubanga ebikompe ebikalu, tuba twerekanya bwerekanya. Naye kubanga atuuse mu lukuŋŋaana luno, kubanga atuuse mu masekati gano, ayogedde. Weebale Yesu, weebale omwoyo omutukuvu, weebale kubanga ozze. Mukubire mu ngalo ez'amaanyi, mukubire mu ngalo ez'amaanyi, mukubire mu ngalo ez'amaanyi. Tugende mu maaso twebaze Mukama, tumwebaze olwa wiiki ewedde, tumwebaze olw'abantu abeeyongera okuwaayo obulamu bwabwe eri Mukama, tumwebaze okulaba abantu balokola, tumwebaze kuba mu ngalo ng'okitegeeza, kuba mu ngalo ng'okitegeeza ng'omwebaza, kuba mu ngalo ng'omusaamu eza Katonda zibeera waggulu wa mutwe, eza Katonda zibeera waggulu wa mutwe. Mukubire mu ngalo ng'okitegeeza nti weebale Omunazalesi, weebale Omunazalesi. Tukwebaza n'olw'eno sizoni ya Shaban, tukwebaza olw'omwezi omupya Mukama, tukwebaza kubanga okola bikulu. Weebale kuba mu ngalo, kuba mu ngalo ng'omwebaza, kuba mu ngalo ng'omwebaza, kuba mu ngalo ng'omwebaza. Tetuyina kyamuwa olw'ebikulu byakoze, tetuyina kyamuwa wabula okumugiza amatendo. Weebale Yesu. Otuuleko wansi. Atusabe essala eno ffenna wamu. Ayi Katonda owa Isirayiri, tukwebaza Mukama olunaku olwaleero olw'ekitiibwa ate olw'omuwendo. Ayi Mukama, olunaku olwa Pentekooti okusinziira ku kalenda gye wawa Musa mu okuva essula 12. Mukama, tukwebaza nti olunaku olwaleero lwa kitiibwa nnyo. Omwoyo omutukuvu luyakka ku kkanisa yasookera ddala e Yerusaalemi. Era Mukama, olunaku ntulukuza nga lwa njawulo nnyo mu masekati gaffe. Mukama, tukwebaza engeri gy'otukyaliddemu olunaku olwaleero, n'otugamba tuwangule amalala n'okwegulumiza. Mukama, tugonda kaakano, tugonda ffe abasajja n'abakyala, tugonda ffe abaana b'obuwala n'ab'obulenzi. Ogaana emakati gaffe mulimu bannabbi nga Musa, naye amalala Mukama, twenenya mu maaso go. Mukama, oluganda twala obudde.
tusaasire tusaasirayo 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 Mukama tusaasire Webale nnyo Mukama, webale nnyo Mukama. Weewaawo Mukama. Wonna wooli ebigambo Mukama byayogera obiwulidde bulungi. Amalala, okwegulumiza, twala akabanga oyongere okwenenya gwe nga kinnoomu. Ensonga eno Mukama gyaleese mu ngeri y'amaanyi efaanana bw'eti. Oluganda weenenye, oluganda kakkana, menyeka mu mutima gwo. Mukama n'abeera naffe nga tumaze okwenenya. Twenenya abooluganda wonna wonna wooli. Obulamu bwo obumanyi ne Mukama kyayogedde tukubanga okitegeera bulungi. Weenenye wonna wooli owooluganda. Ekitusaanidde okukolebwa kwe kwenenya kaakano. Mukama tujja gy'oli. Ffe abaana be walokolayi Mukama. Naye Mukama tulina ekibi ky'oyogedde olunaku olwali omukaati mulujjudde emisana ttuku kaakano. Ku lunaku lwa Pentekooti luno Mukama kitwenenye amalala n'okwegulumiza. Mu Isaaya 14 amalala ge gasula ne Sitaani nga yeegulumizanga, nga yeegwanyiza bye tumugwanidde kubeera. Amalala gaali mangi. Mukama yamufuula nga kikola kirungi nnyo, naye ne yeegulumiza era n'agwa. Abooluganda Mukama atugamba kaakano twenenye. Oluganda weenenye, ssebo weenenye wonna wooli kaakano, maama weenenye wonna wootudde, mu abaana abato mwenenye. Mukama tayagala malala. Twenenye abooluganda, bino si bya lubalaato. Mukama ayagala kubaako byakola naye tumulemesezza. Agambye nimwatugezesa tusigala tuli bakakanyavu mu mitima gyaffe. Oluganda weenenye.
ekitiibwa kyange ekyo kinzija mu ggulu n'enzika. Mulaba kye nakola ba Miriyamu we bali ku Mozesi. Bamusiimira batya omukazi, bagamba batya nti teyali mukazi we. Ekyo kyanzija waggulu n'enzija. Mumanye kino. Oh Lord, this is too much for me, Joanna. No, speak. This is too much. No, I have told you, speak to the people. Okay, Lord, let me speak. Give me power. Abantu batwala ekitiibwa kyange naye ekitiibwa kyonna kyange. Nze yatonda eggulu n'ensi. Nze ntandikwa nze enkomerero. Lwaki mummanyiira? Mbagambye ekitiibwa kyonna kyange. Muwulidde? Bayogera Bazefaniya nabayita Bayeremaya bonna nze nabayita tebatwalangako kitiibwa kyange. Bwe munsaba olw'ekisa kyange nzija n'embeera mu mmwe ne bwe mmala bakozesa ebintu eby'amaanyi amalala ne gabajjula. Saagala malala. Yogera kale bagambe balekerawo twala ekitiibwa kyange. Muwulidde? Ayi Yesu, bakoma kukukiyimba naye tebakimpa. Lwaki tebampa ekitiibwa kyange? Njagala okukola ebintu eby'amaanyi mu kkanisa mu biseera bino. Ne munnemesezza. Ayi Mukama tusaasire. Ebiseera biggwawo naye mubadde ki? Kiwani, ebiseera biggwawo naye mubadde ki? Iye Mukama bannange, this is too much. No, I have told you speak. Okay, okay Lord. Okay, okay. Let me speak. I've told you speak. Okay. Okay, Lord. Bwe mubanga n'okusomoozebwa nze yenna mu byonna. Jjukira Musa nabbi wange. Okwemulugunya kwali kungi mu baana ba Isirayiri nga bimusukkako n'awanika emikono waggulu n'antunuulira. Lwaki temuyiga? Lwaki temuyiga? Ayi Mukama, tujja kuyiga. Tujja kuyiga. Muwulirizenga ebiragiro mbalagidde mubeere beetowaze. Ye Mukama.
ekitiibwa kikyo n'obuyinza bubwo tewali akwenkana Mukama tera teryakusinga ekitiibwa kikyo n'obuyinza bubwo tewali akwenkana Mukama tera teryakusinga ekitiibwa kale kimuwe ekitiibwa kya Mukama kuba kikye tewali akwenkana Mukama tera teryakusinga muwe ekitiibwa kikye n'obuyinza bubwe tewali amwenkana muwe ekitiibwa Mukama amakya leero kubanga ayogedde naffe ekitiibwa kikyo n'obuyinza bubwo tewali akwenkana Mukama tera twala ekitiibwa kikyo Mukama n'obuyinza tewali akwenkana Mukama tera yongera omuwe ekitiibwa kikye ku ntobo y'omutima gwo mukambe n'obuyinza bubwo tewali akwenkana Mukama tera teryakusinga ekitiibwa kikye kikyo n'obuyinza bubwo tewali akwenkana Mukama tera teryakusinga kale yimba osinzibwenga Mukama yekka ye yeetaaga okusinzibwa n'okutenderezebwa tukakkana wansi w'ebigere bye yatwalirire kubanga twayinoonya atwale amalala atwale buli kimu omuyimusa agenda kutwala akyusa embeera z'olunaku lwaleero lwaki tomusinza omuwa ekitiibwa kikyetaaga ogulumizibwe Mukama gulumizibwe Yesu ogulumizibwe Mukama osinzibwa Kabaka Mukama Katonda wange osinzibwenga Mukama osinzibwe Kabaka osinzibwenga Mukama Katonda waffe osinzibwenga Mukama enakusonna ekitiibwa kikye kikyo n'obuyinza bubwo tewali akwenkana Mukama tera teryakusinga ekitiibwa kikyo n'obuyinza bubwo tewali akwenkana Mukama tera teryakusinga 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 twala ekitiibwa n'ettiimu kale muwe ekitiibwa kye asobola otukakkanya tutwale mu mbeera zaffe twala ekitiibwa n'ettendo twala ekitiibwa kyo Mukama twala ekitiibwa n'ettendo twala
twala ekitiibwa Katonda wange kubanga oyokedde naffe amakiika leero naffe tugamba twala ekitiibwa kyo naffe tudde mu kifo kyaffe ky'obwetoowaze kubanga ogamba emitima egimenyese egyo tosobola gigaya emitima egimenyese gy'oyetaaga mukama emitima gyaffe gimenyesa amakya ga leero akamwa kaffe kekyakaatula kinaatuukirira obeere ow'ekisa obeere ow'obwesigwa obeere ogulumizibwa mu bulamu bwaffe ayi Katonda waffe naffe tukakkane ayi Katonda ow'ekitiibwa tukwebaze era tukweyanza ayi Katonda wange genda maaso omwebaze mukama olw'ebyakoze mu bulamu bwo olw'enkyukakyuka gy'aleeta mu bulamu bwo genda maaso omwebaze mugambe mukama newaddeyo mukama nzikiriza ekigambo kyo mukama mpulidde omutima gwange gukakkanye kubanga agamba emmeeme emenyese taligigaya emmenye ememese taligigaya ayagala obwetoowaze mukama twetoowaza mu maaso g'amakya ga leero tuyambe twetaaga ekisa twetaaga omwoyo tuyinza twetaaga omwoyo tutambuza twetaaga omwoyo tuwanirira ku lulwo muganda wange tosobola ku lulwo kituuka tosobola mwanyinaze ku lulwo tosobola weetaaga omwoyo ku makya emisana n'akawungeezi twetaaga omwoyo wa Katonda y'anaatusobozesa okwaŋŋanga buli mbeera y'anaatusobozesa okutambula mu kkubo eggolokofu y'anaatusobozesa okuwangula ekibi y'anaatusobozesa okuwangula amalala ku lulwo tosobola kkiriza mukama akole mu bulamu bwo kkiriza omwoyo akununule kkiriza omwoyo akusomese kkiriza omwoyo akuze mukama akuyimuse naffe tunaabeera bawanguzi tunaabeera bawanguzi mu nsi muno mukama atutadde tunaabeera bawanguzi olw'okwagala kwa Katonda tunaabeera bawanguzi olw'ekisa kya Katonda tunaabeera bawanguzi olw'essuubi lya Katonda lyatutaddemu essuubi eddamu tuli bawanguzi n'okukirawo ab'omulaba aswadde kubanga ekigambo kye kizza emmaanyi okukyusa embeera zaffe okukyusa emyoyo gyaffe okutwala ku ddaala eddala tetusigale kyekimu mwebale mukama kubira mukama engalo ez'amaanyi mwebaza amakya ga leero kubanga wakisa o sharabaseterera bababa ribosekendere babashekoromo rosekeya mamashandara baba webale Katonda wange webale Yesu omulungi ow'ekisa Rabakazani Ribosari Bariara Babai Rikazaga Baba Sababali Bai Ribatara Bagagazari Baya Babai Oyagaga Baba Yababa Sababali Bali Bai Regosori Bariara Bagasari Bai Bobeogera Munimi Yakusaba oyogere mu nnimi twogere ne Katonda kuba mukama asse wansi mu ngeri enjawulo n'atukomako n'atuwabula tukole ebigwanidde okukolebwa asobole okutambula mu masekati gaffe yogerako mu nnimi w'oluganda wonna w'oli yogera ne Katonda mu bigambo byo byonna ebyokwenenya n'okukkana wansi mukama omugamba akuyambe akusaasire oleke kubeera w'amalala wadde okwegulumiza mukama tayagala ozikirire naye ayagala tubeere nga tuli balamu nga tuli beetowaze gy'ali nga tuli bakkakkamu yogera ne Katonda wo yekka ye yakutonda. Lwaki nagamba Isaya nti obutuukirivu bwammwe biringa biweroweero? Nategeeza nti mulaga bantu emitima gyammwe mivundu, kale mutereeze emitima gyammwe. Nagamba Isaya obutuukirivu bwammwe bulinga biweroweero. Mugezaako nnyo naye mwanteeka wali mabbali. Lwaki?
kyokka ne mwogera akamwa kammwe nti Katonda ye Katonda. Kale mutereze emitima gyammwe. Dawudi yagamba anasobola okulinnya olusozi. Abo abalina engalo ezitukula n'emitima egitya, abatalayirira eri bifaananyi, sente zafuuse ekifaananyi kyammwe. Muvudde mu kuyitibwa kwammwe mugoba bintu bya nsi. Ye oba mbakolera ki? Mukama tusaasire. Tusaasirayo. Mukama tusaasire. Tusaasirayo Mukama. Njagala mutereze emitima gyammwe. Ebintu byange si bya sho, bya kuyitibwa. Ye Mukama. Ye Mukama. Nabayita mubeere abasawo musobole okumpereza mu malwaliro. Nembayita muba abasomesa okuyirizibwa kwa Uganda. Mukimanyi nti Uganda njagala? Mukimanyi nti mbagala nnyo? Muli mu mutima gwange. Mulidde. Njagala mube beerufu. Njagala mube beerufu muli kimu kye mukola. Muyisaawo kino muyisaawo kiri. Saagala bigattirire mu buyitibwa bwange. Mulidde. Muyisaawo kino muyisaawo kiri. Lwaki mulinga ab'ensi? Mukama tusaasire, tetujja kuddamu. Olunaku olwaleero tetujja kuddamu. Tusaasirayo. Kale. Tusaasirayo. Beera wa kisa Mukama gituli. Twenenyeza Mukama. Twetowaziza mu maaso go Ayi Mukama. Obeere wa kisa Mukama gye tuli. Mukama ebibi byaffe bingi, biwanvu ate bigazi. Ne Mukama tujja nga twenenya. Nga tutamu Zabbuli ya 5:1 omuddu wa Dawudi gye yenenyezaamu ng'asobeza mu maaso go. Mukama ffe ng'ekkanisa ya God's Fortress Ministries wano e Komamboga wamu n'ekkanisa okutwalira wamu twenenya nga tutya mu bigambo Dawudi bye yawandiika mu kwenenya kwe mu maaso go. Otusaasire Ayi Katonda mu kisa kyo. Mu bungi bw'okusaasira kwo sangula ebyonoono byaffe byonna. Onaalize ddala mu bubi bwaffe. Otulongoose mu kwonoona kwaffe kubanga twatula ebyonoono byaffe n'ebibi byaffe biri mu maaso go bulijjo. Gwe weka gwe twayonoonera ne tukola ebibi mu maaso go ate nga gwali mutuukirivu mu byoyogera. Osinga omusango bw'oba ogusaze. Laba ffe twatondebwa mu bubi era ne mu kwonoona kwaffe mwe twazaalirirwa. Laba ggwe oyagala eby'omunda eby'amazima era mu mwoyo ogutalabika n'otumanyisa amagezi. Otukuze Ayi Mukama ne zobu ne sabbuuni. Naffe tunaaba balungi mu maaso go. Otunaaze Ayi Mukama. Otunaaze tubeere batukuvu okusinga omuzira. Otuwulize essanyu n'okwesiima
amagumba ge wamenyaamenya gasanyuke. Ayi Mukama otuddiremu, tumenyese emitima gyaffe ayi Mukama, nga kabaka Dawudi bwe yasobya ne yeenenyera n'okkiriza essaala ze ez'okwenenya. Mukama naffe olwaleero kkiriza obeere wa kisa, otunaazeeko ebibi, ebyamalala, okwegulumiza, okutwala ekitiibwa kyo, okufuulanga atali wa mugaso. Tukola ebintu era byonna byonna okuggyako ebibyo. Tetusoma Bayibuli n'okujja okusaba tulowoozaamu bulowooza, si kikulu nnyo. Naye ng'ate emirimu gyaffe gyo tugiwa ekitiibwa. Tetuwa kimu kya 10, tuli babbi mu nnyumba ya Katonda. Abalala tulina olulembe, tetukola, tuli bagayaavu, tetubuulira njiri, tetusiiba, tetwegayirira, tetujja ku kyoto kubanga tuli bize. Mukama tusaasire, obeere wa kisa, Mukama. Tutusalira musango nga bwe gukwanidde, ayi Mukama. Ne tusaba Mukama olunaku olwaleero otunaaze n'omusaayi gwo, tubeere batuukirivu mu maaso go, osobola okukola mu ffe ky'oyagala okukola, ayi Mukama. Ffe tuli bantu be watonda, tuli bitonde bya Katonda gwe yatutonda. Olunaku olwaleero Mukama tukomawo gy'oli n'okwewaayo ne ssekwewaayo yenna ku mirimu gye watutuma okukola. Mukama, abamu ku ffe tuleeta okwenenya kubanga bye watutuma okukola tubikolanga, tuba n'ebyekwaso, ne tuwayo ensonga eno leero n'ensonga endala enkya, naye nga bw'otugambye obudde buweddeyo obubaka bakabaka n'okutuukirizibwa. Mukama, twewaayo nate, kkiriza Mukama okwenenya kwaffe. Mukama, obeere wa kisa, tuve mu kibi. Mukama, ffe ababadde abalimba nga tutambulira mu bukuusa, abalala nga tuli babbi, ne tulimba wano ne tulimba ne wali, abalala bali mu bwenzi. Mukama, tusonyiwe Mukama, okulya ebisiyaga. Mukama, tusaasire ng'ekkanisa yo. Mukama, watuyita okujja okuweereza mu kkanisa, naye tutuuka kitikeererezi, naye ng'ate ku mirimu gyaffe tetukeerewa, gonna ago malala. Mukama, tuzze maaso go, otusaasire Taata, obeere wa kisa, kubanga bw'osala omusango obeera mutuufu. Ffe ababeera abakyamu, ffe ababasobezza mu maaso go. Mukama, tuzze wano mu yeekaalu yo okwenenya. Mukama, tusaasire. Era Mukama, nze ng'akabona omukulu mu kkanisa muno neenenya Mukama ku lwange ne famire yange. Mukama, neenenya ku lwange olw'amalala n'okwegulumiza, n'omukyala wange, n'abaana abaana bennina be wampa. Mukama, tuleete okwenenya. Mukama, ng'abadinkoni ab'ekkanisa muno naffe twenenya Mukama, n'abakadde b'ekkanisa Mukama muno naffe twenenya.
Mukama saasira, Mukama beera wa kisa. Ffe ng'abayimbi abeemerera mu maaso go buli Sande, oluusi tufaayo kye tujja kukola kituuka ssaawa ze twagadde. N'ababeera mu night club batusinga kuba bakwata obudde, abakulira mu bbaala batusinga. Tujja lwe twagadde tusikire gwa naggamba. Mukama tusaasire. Ab'ebidongo, abakola ku sawundi, abakebezi mu kanisa mu tatuwaddeyo nga bakirina kubeera. Abakyala ababeera mu kanisa mu wamu n'abaami, era kati abaami bali mu bitanda byabwe beebase, oba bali mu kunoonya ssente, kubanga ekkanisa si kikulu nnyo. Mukama tusaasire. Abaana ab'obuwala mu kanisa muno, abaana badde abakozi ennyo, bagayaavu, bajja ne beetuulira babaweereze, teringa nga wooteeri. N'abavubuka bwe batyo, abavubuka ab'obulenzi bwe batyo. Naffe abantu abali mu kanisa, abantu abakulu bwe tutyo tujja kutuula tuzze okuweerezebwa kubanga tuli bakulu nnyo. Ge malala Mukama gweyogerako. Mukama tusaasire. Mukama tusaasire. Mukama tusaba ffe ng'ekkanisa ya GFM wabeera Omukama okukyusibwa mitima gyaffe ku nsonga y'obuweereza bwa Kristo. Bitugoma byonna Mukama bijja kuggwawo, bisaanewo byonna. Buno obugoye bwe tuyina n'essaawa ennungi ze twambala biriggwawo. Ne Mukama tuyambe. Mukama tweweeyo. Ffe ng'abasajja mu kkanisa muno Mukama abandibadde ekyokulabirako tetukikoze. Tuli mu kwekwasa kano ne kali, sobola kukola kino kubanga ne kino kiri. Mukama olwaleero amaziga gaffe Mukama tugaleese, amaziga g'okwenenya. Abakyala abali mu kkanisa muno Mukama abalala balina obuvunaanyizibwa bajja kuweerezebwa, n'okuyomba ne bayomba. Lwaki wali tuwaddugala wali? Lwaki tubakoze bwe bati? Naye ng'ate bandibadde bakikola. Mukama tusaasire. Mukama tusaasire. Mukama ekkanisa abaliwo olwaliwo n'abataliiwo, funa Mukama twenenya. Tukakkana Mukama otusaasira Yesu, obeere wa kisaayi Mukama. Era Mukama tusaba nti akabanga kasigaddeyo nga bw'otuluŋŋamizza n'oŋŋamba abantu basiiga amafuta, amafuta kabonerako Mwoyo Mutukuvu ku nsi. Tubasiiga amafuta, sigamba nti kufuna bya bugagga oba kubeera bakulu, naye okusiga amafuta ag'okwenenya n'amafuta ag'okukibwako Mwoyo Mutukuvu mu ngeri ey'enjawulo nate tusobole okukozesebwa mu mikono gyo nga bwe kigwanidde. Era Mukama nsaba nti bwe tuba tusiga amafuta gano, buli muntu yenna anaabeera nga alina ensonga ey'amalala, okwegulumiza, okwewolereza,
omulabanga bulwadde obw'omwoyo, nsaba Mukama obulwadde obwo buwonyezebwe. Tubeere ekkanisa ennamu, ekkanisa ennuŋŋamu, ekkanisa ey'amaanyi, ekkanisa enneetoowaze, ekkanisa eyeenenya, ekkanisa ekuwa ekitiibwa kyo, ekkanisa emanyi okuweereza. Mukama tukwebaza. Mukama kitugenda okukola kaakano. Era Mukama bwe tunaamala tuyinza kubeera ku kintu kirala kyonna olwaleero. Kujja kukutegekera ate okubatizibwa amazzi amangi ku ssaawa 7:30 kwa Makula Apartments. Mukama tukwebaza. Mukama atugambye okusigibwa amafuta. Badde nsaba ffenna tukkirize, tetuwakana, tugenda kubasiga amafuta mwenna. Olwa coronavirus tetujja basaba kujja mu maaso, mujja kusigala we muli. Abakadde b'ekkanisa we bali. Ani gwe tulinawo? Dikoni Kirumya. Njala kusoma ebbaluwa ya Yakobo essula 5 olunyi lwa 13 paka ku lwa 20. Yakobo essula 5 ennyiriri 13 lugamba bwe luti: waliwo omu ku mmwe omuntu ali obubi asabenga, waliwo asanyuka ayimbenga ekyokutendereza Katonda, waliwo mu mmwe omuntu alwadde. Kino Mukama kyabadde atugamba, tuli balwadde lw'amalala, kwegulumiza, okwekwasa, ntutaweereza Mukama bwe kitugwanidde okukolebwa. Bayibuli egambe ayitenga abakadde b'ekkanisa bamusabirenga, bamusiigengako amafuta mu linnya lya Mukama waffe, n'okusaba okw'okukkiriza kulirokola omulwadde, ne Mukama waffe alimuyimusa. Era obanga yakola ebibi birimuggyibwako. Mukama yeebazibwe, birimuggyibwako. Kale mwatulinenga ebibi byammwe mwekka na mwekka, musabireganenga mulyoke muwone. Okusaba kw'omuntu omutuukirivu kuyinza nnyo mu kukola kwako. Ekyo Mukama kyatugamba, tubeere abatuukirivu nga tuli mu kwegulumiza, oba okutambulira malala, oba okubeera aboonoonyi. Nja kusooka nsiga amafuta abakadde b'ekkanisa. Bwe nnaaba mmaze, tujje mu maaso w'oli otujja okusanga, naawe tukuseeko amafuta. Abooluganda tuli wamu, tuli mu bumu, tuli mu bumu abooluganda, tuli wamu abooluganda. Kale
Onsitule tata pambatira mukama omponye serebi pambatira mukama onsitule
onsitule Tata, mpambatira Mukama, omponye enserembi, mpambatira Mukama, onsitule Tata, mpambatira Mukama, omponye enserembi. Gonoma guyayana Guyayana, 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 gwagala Katonda wa oh mutima kunuma guyayana, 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 gwagala Katonda wange oh mutima kunuma guyayana, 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 gwagala Katonda wange. yimusa omukono gwo gwa ddyo eri Katonda oddemu ebigambo bino. Gamba, ayi Mukama, olunaku olwaleero mpulidde eddoboozi lyo, siyinza kubuusabuusa nti gwe abadde ayogera. Mukama, nenenyezza mu mutima gwange n'akamwa kange nti nsobezza, era Mukama nkwebaza nti gwansonyiye ebibi byange, era kati onfudde omuntu omujja mu maaso go. Mukama, nnangirira nti kati mpangudde okwegulumiza amalala n'ebiringa ebyo, era Mukama nsazeewo okubeera omukakkamu, omwetoowaze, eyeetonda, era nga sijja kutwala kitiibwa kyo, sigenda kikwatako. Mukama, nnyamba mbeere ng'omusajja wo Musa eyali omukakkamu ennyo, nange bw'oba onfuula. Mukama, nkwebaza olunaku olwaleero olwa Pentekooti, tutandise essuula empya mu masekkati gaffe. Naawe Mukama tuyambe, era Mukama nnyamba, nze yogera erinnya lyo, nze Godson, nnyambayo Mukama, ndeka kumenya ndagaano eno paka olunaku lwendifa oba lw'olidda ku nsi kuno. Mukama, tukwebaza lunyira Kitaffe n'eri Omwana n'eri Omwoyo Mutukuvu. Mukama, mukubire mu ngalo ez'omwanguka. Tetuyinza kwongerako kusinga wano, era nkakasa nti buli omu kati otoddeko Mukama kyagala otoole, si bwe kiraba Oluganda. Mukama, tumukubire mu ngalo kubanga abadde wamu naffe, nayogera naffe netwogera naye. Mukama, tumwebaza. Gamba kulinanye ntandise essuula empya nze mu bulamu bwange. Mukama yeebazibwe. Kakati olwakabanga akatwalidde obudde obutambudde ennyo, tugenda kweta mu birango. Mukama rather okuwaayo. Mukama yeebazibwe. Abakebezi mujje mangu, temulwayo, mwanguwe tuyite mu birango byaffe tuwunzike saavisi eno. Mukama yeebazibwe. Mukyala Sibyala, jangu otulungamye mu nsonga eyo. Haleluya. Tumwebaziza Mukama olw'eno saavisi ebadde ey'enjawulo. Amiina. Kale nga tugenda okuwaayo, tegeka ekimu ky'eky'ekkumi, tegeka ekiweebwayo ng'abakebezi bajja. Leka tuweeyo eri Mukama. Nga bwe tuwaayo katuyite mu mirango mangu kubanga akadde katuliridde empinga. Twebaza Mukama olw'oyo Mwoyo Omutukuvu oyo asse olunaku lwa leero ku lunaku lwa Pentekooti. Mumukubireko mu ngalo.
tumulabye nga sse abagenda okubatizibwa bonna mu kunnyika abazzemu eno saaviisi simanyi oba munaalindako oba munadda kubanga 7:30 tugenda kuba tuva wano tuvaawo 6 abagenda okubatizibwa musigale 6:30 tugenda kuba tuva wano. Bw'obanga osobola okudduka n'okomawo 6:30 waliwo ne 4 miles ziri ni Antrecho muzijjuzeemu abagenda okubatizibwa olunaku olwaleero mujja zisanga ne Antrecho efoomu muzijjuzeemu amannya gammwe amatuufu n'ebibakwatako. Sande nga 6 ogw'omukaaga kuwongayo baana era abazadde bonna tubasaba mulete abaana bammwe abali wansi w'emyaka 9 mubawandiise tusobole okubawongayo eri Mukama. Abaana abato tetubabatiza, abaana abato tubawongayo eri Mukama kubanga Kristo yagamba abaana abato mubaleke bajje gye ndi. Ffenna abasobola twegatte wamu nga tugenda kwa Makula Apartments abantu nga tugenda okubabatiza. Leka bonna mutwegatteko tugende, Omwoyo Omutukuvu yatuuse dda era waali tubeerewo ng'abajulizi ng'abantu ba Mukama babatizibwa. Amiina. Ebiweebwayo biwedde Antrecho tuleete tubiweeyo eri Mukama. Nga tuwaayo ebiweebwayo byaffe eri Mukama nga tumaliriza tusomeko mu Bagalatiya 5:16. Bagalatiya 5:16 soke tuweewo ebiweebwayo byaffe eri Mukama. Mukama omulungi ow'ekisa tukwebaza olw'abantu bo abawaddeyo eri obwakabaka bwa Katonda. Bagonze kubanga bagambye mu kigambo kyo nti bwe munaagonda munaalya ebirungi eby'ensi. Bagonze ne bawaayo Mukama era tusaba omukisa gwa Ibulayimu, Isaka ne Yakobo gubeere ku bulamu bwabwe. Naffe be bawadde bino ebiweebwayo leka tubikozese okugaziya obwakabaka bwa Katonda. Ekitiibwa n'ettendo bikuddire mu linnya lya Kristo Mukama waffe. Amiina. Bagalatiya 5:16 agambye naye njogera nti mutambulenga mu mwoyo. Kale mutuukirizenga kale temutuukirizanga kwegomba kwa mubiri. Nga Mukama bw'ayogedde naffe nti tugyewo amalala tutambulire mu mwoyo tuleme okutuukiriza okwegomba kw'omubiri. Amiina. Amiina. Tuyimirireko nga twatula ebigambo by'ekisa. Kampite Elder Sam jangu abantu ba Mukama obawe omukisa. Tweyanza olwaleero lwa njawulo nnyo. Ekibaaddewo kiki kyaliwo ku lunaku lwa Pentekoste Jerusalem. Tusanyuse nnyo kubanga omwoyo gwa Katonda bwe gukka empanga yonna puroguramu ze batulina muziteeka bbali. Era yeekaalu ya Solomoni bali bagirungamya. Omwoyo gwa Yesu gwa Mukama bwe yakka abaweereza amaanyi g'okuweereza gabagwamu. Tuwadde n'emesegi naye olwaleero Katonda ye kennyini yayogedde. Kati bw'aba ayogedde kiba kiwedde. Olwaleero ebikolimo bikutuse. Haleluya. Kiwale kikolimo ekisigaddewo leero. Tweyanza Katonda kyakoze leero kyamaanyi. Okulunaku luno okulukyalira bw'ati kyamukisa nnyo. Tala Kitaffe tukwebaze. Kyokoze leero kyanjawulo, kyamaanyi, kyamagero. Era amaanyi g'otutadde mu Taata tukwebaza. Kubanga ffe abayingidde wano nga tuli bakadde tugenda kufuluma nga tuli bapya. Tuli banjawulo. Tweyanza Taata. Era nga tufuluma wano Taata. Tufuluma nga tumanyi nti oli Katonda ayogera. Katonda afuga eggulu n'ensi. N'olwale tugenda wabweru nga kufuga mu maanyi go. Tweyanza Taata.
mu linnya la Yesu Kristo tusabye, amen. Katonda n'okussa ekimu okwoyo omutukuvu era naffe ffenna era abooluganda bonna emirembe ekitaggwaawo. Amiina.